Nabambula Womuriro akutte ekizimbe mu kitundu ekya Waswa zone ya Makindye okumpi n'enkambi y'amagye eye Makindye mu Kampala era ebintu byabukadde biyidde n'ebifuuka muyonga. Omusasi waffe Sherifu Lukenga atuuseeyo katubuulire ebigenda mu maaso. Omuliro guno wakuta omuliro wamanyiddwa nga ewakiwa naye mu Waswa zone okulira na balaxi ya maje eya wano mbitundu ebye Makindye era nga kalina ekutte omuliro kigambibwa nti yonna ebadde epangisibwa abakyala bano banneekolera jjanga abamanyi ewakiwa naddala obudde obwakawungeezi awasinga okusangibwa abakyala abo abangi ku nguudo awe wakutte omuliro era okusinziira ku kunoonyereza okwakakolebwawo kigambibwa nti abakyala bano bandibanga balina ebyokunywa bye babadde banywa ekiro naye nga babikolezezza na muliro ne babyerabirako olw'omuliro ne gugenda mu mifaliso ne gukwata emaali yaabwe era bangi balabiddwako mu bugoye obusulwamu buyite bonnayite mu lunyanyimbe nga kaakano ssentebe ow'ekyalo kino ekya Waswa zone yatugambye nti batandikiddewo okunoonyeza naye nga poliisi yayambyeko nnyo kubanga ezze mu budde naddala esangibwa wano mu balaxi eye Makindye genza okutuukawo ng'omuliro tetunategeera exactly kwe kiguvudde naye ng'amazima gali nti ennyumba ekizimbe kiyidde eky'omwami lwoba wa Patrick Mukasa mu Waswa zone naye twebaza nnyo nesooka kwebaza mita lyetulinaanya eri kumpi etudduukiridde nnyo ne poliisi nejja mutuufu batuyambye mu kiseera kino abazinya mwoto bakyakola ekisoboka okulaba ng'omuliro guno guzikizibwa ate n'okukola alipoota ku kiki ekivuddeko omuliro guno okukwata ekituufu ku lwakinana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasamayinja nze munnabuddu Lukenge Sharifu wane Makindye. Minisita w'ebyettaka n'amayumba Judith Nabakooba alagidde omubaka wa gavumenti emitaana akwate abagagga abasenze emmere y'abatuuze mu ggombolola y'e Malangala mu budde obw'ekiro ekikontana n'amateeka agaateekebwawo omukulembeze eggwanga okusengula abantu ku ttaka. Abatuuze abasukka mu 10 mu ggombolola y'e Malangala emityana bali ku bunkenke obutagambika olw'ekibinja ky'abagagga abasenze ennimiro zaabwe mu budde obw'ekiro nga bagamba nti kino nno baakikoledde ku biragiro bya kkooti. Minisita Nabakooba ategeeza Kyabbasa nti newankubadde abantu abakoze kino eky'okusenda emmere y'abantu babadde ku kiragiro kya kkooti naye ekyakoleddwa kyabadde mu bumenyi bw'amateeka. Naye tukizudde nti kakati tufunyeeyo abasezi abantu abatambula matumbi budde ne basaawa ennimiro z'abantu ekintu ekimenya amateeka ne bw'oba olina court order tekulagira kutambula ng'omusezi matumbi budde ogende oyonoone ennimiro z'abantu simanyi nti gye kiri n'olwekyo nalagidde RDC ne poliisi okuyiga abo bonna abakoze ebikolwa ebyo okulaba nti bavunaanibwa muvunaanibwe mubeere ekyokulabirako eri abalala bamanyi nti bye bakola bikyamu muyina okugoberera amateeka nga bwe galambikibwa n'okulaba nga mugoberera ebiragiro nga bwe biteekeddwawo mu ggwanga. Minisita ayongedde okukikkaatiriza nti bawannyondo ba kkooti abakyakozesebwa mu bumenyi bw'amateeka naddala ago agaateekebwawo omukulembeze eggwanga boolekedde nabo okukwatibwa bavunaanibwe. Omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'alambika bulungi ensonga z'ab'ebibanja bwe zirina okukwatibwa mu ggwanga ate era sirowooza nti abo abagobaganya abantu bali wabweru wa Uganda. Muli mu Uganda n'olwekyo omukulembeze w'eggwanga bw'abanga awadde executive order eyina okubeera ng'egobererwa. Pulezidenti yalambika bulungi nti teri muntu ajja gobaganyizibwa nga District Security Committee tetudde nga nze minisita w'ebyettaka sitegedde. Abatuuze mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu mu Buddu balonze abakulembeze ba SACCO ez'emiruka gavumenti mwegenda okuyisiza ssente za Parish Development Model ez'okwekulaakulanya wakati mu kalulu akabadde akoovaawo mpitewo. Omusasi waffe Ensubuga Muzafaru katuwa ebisingawo. Akalulu kano akabadde ak'ebbugumu kanyumidde ku kitebe kya Town Council y'e Lukaya kakubiriziddwa Commercial Officer wa Kalungu Matovu Ernest era ono nga yakulira enteekateeka ya Parish Development Model District y'e Kalungu saako CDO wa Kalungu Lita Luzena ne CDO wa Lukaya Namubiru Nuru ng'embiranye okusinga ebadde mu muluka gwa Kaliro. Ekifo kya ssentebe wa Sakeni ya Parish Development Model y'omuluka guno ogwa Kaliro abantu basatu be babadde bakivuganyako okubadde Sembatia Lawrence eyali ssentebe w'ekya
chali chie mota sako ruswata jime mujiri yali kansala wechitundu chino kutauni kanso yerukaya nena soro sara jebikwere denga ruswata jime amezeba ne onafunyo bulu asatu mbubidi semba terole nsafunyo bulu kumi atena sora abuse onobulu mkaga boka ate chife chilale chibadoko kufuganya chibade cha muandisi wa sakeno hero kufuganya kubade wakati wacho hiru alima nenda gano jeni Francis akaluka genzo kugwanga ndagana wangu de chohirwe ndagana afunyo bulu asatu mbutanu ate chohirwe afunyo bulu mkaga boka olo nasoro sale ya wangu dua kuchifo cha sentebe wa sakeno awele dua cha mumiuka ate semba tia Lawrence na inga ya wangu dua kuchifo cha sentebe awele dua cha abu wanika ate mumiduke mirala omuluka gwe baja sentebe wa sako ya parish development moda ronde dua yikasaga chalisi ate magezi chizungu sentebe alonde dua yeseka jiristanule hato muruka kwa sentulo balonze musanje dani era matofu anesti ononga yakulira emyoga ne parish development modum district ye Kalungu alabudde abalonde dua nti sente zineza parish modo tebe tantalo kuzikola mwembaga nokwe jarabia wabula nti bayina kuziwa abatuze na daraba mfuna mpola bagagawale mbacha ya mazabe kitu chini mbacha ya mazabe kitu chini temuvwa mu vele msente wenziri temuvwa mu Mugenda kuvwa mu abayingide nubwanyi babazifune wakati zijja kwana inga zijja gavumenti ekenda kusindika wanu mugenda kulaba anasigala mu bwavu anaba akyeyagalidde kati sagala kwetali mu byamuli mbaba diploma mutumazi tegeera napata ogulezi ku lwa CBS radio y'obujjajja nsubu gamuzafaru ekalungu mu buddu Ombaka achikila remi ya gamu nchikule kwangu lukuru Theodora Sechikubwa ya gala abantu mchitundu echo benyigile munteka nika za government ziteke duwa woku bakula kulanya chokana alabula kumsimbi za parish development model Sechikubwa abade kucharo kano ni muntusi na agamba nchimutisila chino government ya manjigo na egatade kumsimbi ze zokula kulanya abantu na basi nzila kumiluka kwe kusaba abatu uze nteka teka zo naba zenyigile Habudde bandalwe miyaga kubikulwa ebyobusosoze ebitandise okulabibwako mu nteekateeka za government n'amasomero okusaba government okukkiriziganya n'ababaka banaba basoma embalirira y'eggwanga basale ku musolo ku mafuta olw'ebintu bino bisobola okukaku bbeeyi bannayuganda badde mu mbeera y'okweyagala ya munsi yaabwe Mugabana buli omu n'agenda gyali. Bwe munaakikola nakyo kino kigenda kufuuka entandikwa, kigenda kufuuka bonna bagaggawola essente zibadde zigenda, kijja kufuuka yes, use entrepreneur scheme ne ssente endala nga bwe zizze, tezijja kuyamba muntu wa wansi. Ezo ze ssente gavumenti zeerowooza abantu bakwatireko, naye ate nga n'okusinga bw'oba ofunye yebeera ntandikwa, kitegeeza kweyongerako. Yongeramu amaanyi, gavumenti si ejja okukugamba nti kino kakyokagawa. Abatuuze mu division y'ekimanya kabonera mu kibuga kye Masaka basambira nnyuma nga jjanzi olw'okufuna amazzi amayonjo ag'emidumu ag'ekitongole kya National Water era bakubiriziddwa okukozesa amazzi ago okwegobako endwadde eziva kukozesa amazzi amakyafu Tom Sankayinja kagatuwe Abatuuze be kabonera mu division y'ekimanya kabonera mu Masaka City batandise okwewulira nga ddala bali mu city kuba bukyanga lubanga lwa mindi Guno gwe mulundi ogusokedde ddala okufuna amazzi amayonjo aga National Water and Sewerage Corporation ag'emidumu mu kitundu kyabwe kino. Bino bye bibala eby'omubaka wa Parliament w'ekitundu kino mu Nanupu, Pastor Dr. Abedi Bwanika, ng'ono gye buvuddeko yatuukirira ssenkulu w'ekitongole ky'amazzi ow'ebbendobendo ly'e Masaka n'amusaba amazzi gatuuke mu kitundu kino eky'ekabonera. Pastor Dr. Abedi Bwanika asimi abatuuze be Kabonera olw'okukwatira awamu n'ekitongole ky'amazzi ng'abatuuze be basimye omukutu omuyisiddwa pipe z'amazzi kumpi kilomita 15 namba okugatuusa e Kabonera. Bw'abadde atongoza amazzi gano mu kabuga k'e Kabonera akulira oludda oluwabula gavumenti era omubaka wa Nnyendo Mukungwe mu Masaka City Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba asabye ab'e Kabonera batandike okukyusa obulamu bwabwe bubeere nga bwa site mu site buli kimu tugula kigule n'emizingoonyo tugigula akisegedde ekyo n'olwekyo mutandika okukola n'okutyoninga obulamu bwammwe ng'abantu abali mu site eri ewaffe mu Nnyendo Mukungwe ekimu tubyeŋŋamba abataka nti n'ettaka lyammwe lyakyuka ebbeeyi kuba omuntu agiye n'abaguyaguya mukitegeera ekyo akataka ko kava mu bbeeyi y'ekyalo kabbeeyi yaki
ya site echokubi abagala okutunda tundu obubanja banja mulinde meya amalo okujja okuba amakubo ga site mutegeere olabe nti takalo lya bei okusanga obadde okola ki plan weri ejja eyokugogola makubo gonna. Meya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja yebazizza omubaka Abedi Bwanika okumanya okusakira abantu be. Si menyo omubaka waffe onareba Abedi Bwanika abambagamba nti ezo program ziza gavumenti amaziga gavumenti gavumenti eringa jinja. Mwebale umsasu wa fetomu saika inja. Cha dachi, abachise kuruchikula district MPG. Baise zembalida ya district yu ya bumbi ya satu munane yu maha gubi ya simbi omuja. Oluvanyi malogano kujiso mnundi ogwaso. Kapatu ikiserugo, katuwe bisingao. Nekumulu ndiguno, wadeba kansala wa MPG baise zembalida yu bumbi ya satu munana. Chokawa kansala mkaga ngabajira kukadia NRM. Beka andaze nebava mluchiko. Nibaleka mumu nabu omu pade bukenya omukise w'abavubuka nga balumiriza nti omukubiriza w'olukiiko lwa district MPG Kaggwa Ronald teyaba wadde mukisa kukubaganya birowoozo ku mbalirira. Bakansala ba NRM okwekanda gakyaddiridde abakakiiko ka district MPG akafuzi okuleeta ekiteeso ekisala ku nsimbi ez'okulondola abawi b'omusolo naddala ab'empooza ne layisinsi n'okukwata ensimbi obukadde bwa shilingi 30 ezibadde ez'olusirika lwa bakansala olw'ejjinja zikwatibwe bazongere ku nsako y'abakiise n'olukiiko olufuzi ngata kuno okuddabiriza motoka ya ssentebe wa disitulikiti era bakansala ba NUP ekiteeso baakiwagidde aba NRM ne banyiiga olwaba NRM ne beekandaga ne bafuluma era abakiise 14 abaasigadde mu lukiiko ekiteeso baakiyisizza. Ye Padde Bukenya kansala w'abavubuka ba disitulikiti MPG ng'ono banne baamulese mu lukiiko anenyeza banne okwekandagga n'agamba nti banne bye bakola bizingamya mirimu gya kibiina kya NRM gye baagenderako n'okulemesa okuteeka manifesto y'ekibiina mu nkola. Nganze owa NRM ekisooka tuli batono nnyo mu kansi eyo bakansala 24 aba NRM tuli 7 sekka kati bannanga okufuluma ne beegugunga ne bandeka mu nzekka sikkaanya nakyo olw'ensonga nti manifesto gye tuteeka mu nkola ya kibiina kya NRM ate kwe bajjira ku kadi yemu. Olukiiko olw'okuyisa embalirira olwasooka lwayiika nga bakiise babanja ensako ngattako n'ebiwandiiko by'embalirira ebyali bitateerezeddwa bulungi. Mwebala omusasi waffe Patrick Serugo. Eggye lya UPDF erirwanyisa envuma embi liyimbudde abavubi 13 abaakwatibwa ssabbiiti ewedde awatali kuggulwako omusango gwonna oluvannyuma lw'okubasomesa era lyokezza ebikozesebwa mu nvuba enkyamu ku mwalo gw'ebugonga Entebbe. Omusasi waffe George William Kakooza Kagatuwe. Abantu bano abasonyiddwa bawerera ddala 13 nga be bamu ku bantu abaakwatibwa ku ntandikwa ya ssabbiiti ewedde nga bavuba mu nvuba emenya amateeka awamu n'abo abavuga ebyennyanja ku boda boda nga babisomosa okuva mu bitundu ebimu okudda mu bitundu ebirala. Okusonyiibwa kwabwe kudiridde okuweebwa omusomo ogw'amaanya n'okuweebwa ebibonerezo ebya bulungi bwansi okumala ssabbiiti nnamba era bayimbuddwa ne balagirwa okubeera ba ambasada b'eggye erirwanyisa envuba enkyamu mu bannaabwe. Omwogezi w'eggye erirwanyisa envuba enkyamu ku nnyanja za Uganda Warrant Officer 1 Deogras Asentiba atutegeezezza nti okusonyiibwa kw'abantu bano tekugendeddaawo kubanga balina akakalu ke bakoze n'abakulira eggye lino nga singa baddamu okukwatibwa baakubonerezebwa ng'amateeka bwe galagira. Bantu abo abasinga tubadde tubasomesa wano abamu nga batugamba bali very green nti gwe gusoose okusomesebwa abamu babadde nga bagamba embeera era mukama wange komanda wa Wakiso District amaze okubasomesa n'alaba embeera gye bali n'agamba mbasonyi naye okubasonyiwa agenda bakuwandiisa ekiwandiiko sort of a warning form emuwoni nga naye agiteekeko omukono egamba singa oluddamu okumukwata eyo warning form gye tujayo bulungi nitutwala mu maaso netugamba omuntu ono yakola keeki kyamu era akizeemu. Ebyo nga bikyali awo minisitule ey'ebyobuvubi ng'ekulembeddwamu kalondoozi w'envuba enkyamu Innocent Mugabi awamu n'eggye lino nga basinziira ku kitebe ekirwanyisa envuba enkyamu ku nnyanja za Uganda ebugonga Ntebe bateekedde omuliro ebitimba ebyakwatibwa mu bitundu eby'ejjinja n'ekigendererwa eky'okubisaanyaawo bireme kuteekebwa mu nnyanja okujoonoona.
Webali nyo George William Kakoza. Atinga bachala bete kero kulonda wa kulembeze babwe. Ebina vyo bufuzi vya wangula ebifo mkaluka abona kalio mwako guwede. Okulie cha NUP NRM ne DP mu district ya buko Mansimbi. Bafungi sabu nabewe roku wangula ebifo. Kakano bali mukunga bachalo kwe wandisa. Mubaraka Sebufu Junior yalinebi singao. Omukulembeze wa NUP buko Mansimbi eromba kwa mchale wa district yeyo Veronica Nanyondo. Ye asose na chiakulambika ba NUP kunteka tekeyo. Era akuliro kulonda mu NUP mbitundu bya Buganda John Mary Sebufu. Asinzi demu nsinkano ea itiduo mbaka Veronica Nanyondo. Bwatyo na atongoza bo abe NUP chebatumye umbrella campaign buko Mansimbi. Okulaba ngecho chiba yambako okunga abachala biwandise. Wamuno kuwangula akaluka abachala. Kati drive e umbrella campaign nyabo hona egera kubera mikono jamwe abakaba parliament basobole okweranga bebayira omwako guwedde mu January nga 14. So tuze kulangirira umbrella campaign mukulonda kwa abachala. Yes, sentebe wa NRM ebukoma nsimbi mwanje Shafiki ategezeza nti bonge chibina beteesetese bulungi kubanga kimanyiddwa nti NRM ejanja wazanya abachala era bamanyi abachala bakujumbira okulonda kuno atenga balonda ba NRM tugezezaako okujjula abachala okutegeera ensonga eno basobola okwewandiisa kubanga teri mulonzi okujjako nga yewandiisiza ate era n'okulonda bwe kutuuka okusiima n'okuggumiza enkola gavumenti gye yaleeta. DP nayo si ntini ebukoma nsimbi era omutesitesi wa DP ewa district Musawu wa Lusansa atutegezeza nti buli kumakya bakera kunga bakyala benyigire mu kwewandiisa kubanga ng'ekibiina baagala bawangule okulonda okuviira ddala ku mutendera ogusooka paka ku mutendera gw'abakyala okusembayo waggulu wabula wadde guli gutyo naye okujjumbira okwewandiisa kubadde kukyalimu obunafe bukoma nsimbi eno ng'ona ku lweggulo waliwo ebifo bye twatuuseemu nga bikalu nga kakati bannabyabufuzi basazeewo okozesa eŋŋombe ez'enjawulo ezongera vibe mu bachala ng'enjogera bweri abachala basobole okwenyigira. Webale nyo omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior. Banaffe ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda tubagala nnyo kuyobujjajja mweyongera okuwuliriza.